owekitiibwa nkuguddeko owekitiibwa ekintu ekyo tekyawerebwa ate nga n'ebitaano bimuweereddwa abalabbayi banne mu bubbi si mu mateeka abiridde mu bubbi naye byera byonna bibeerawo kubanga ne Sobi yatwalibwako koko mu kooti enkulu nemala nemuta ne Kitatta ne Kayihura ne Jim Wenzo bayasibwako ne Dani ne Mukula Mike Mukula naye nga ssente za gavi ezo abalwadde basiriimu zabbibwa naye kooti y'emu anyway kooti y'emu yagambye Besigye mbukale bawaddewo obubbi mbulu naye tukireke omubbi waliwo gwe wagala tumuleke kalabbe ate wamulabanga era ne president amuwaabidde ow'abantu Saabalamuzi yaggwerera eri so banaye omukulu registrar wa district nsanyusa okulaba kwegamba ate bompita ow'ekitiibwa registrar district ya Kampala nsanyusa okulaba nange nsanyusa mukulu w'emintambi bulamu bugamba butya naye mawulire mabi nnyo wadde tusookedde wali eri naye nga omukulu Tamale Mirundi senior Joseph Tamale Mirundi senior amawulire gafulumye negalaga mwana agenda kunnemesa obikooli ono fact omwana oyo namulabyeko dda naye muveeko tuli mu nnaku tunamuziika enkyoliwa tusooke kino tusooke kino ekyokubika muleke eno sama muveeko kojja baako kyonkolera political prisoner ate taba nnyo focus ku mbeera eyo futusoja tofuuka ate legi soja nga bambi tutwala bambi omwana oli muveeko tofuuka legi soja abadde ayingidde mu kufa so bambi tutwala kusekana kuno nakuno naye bambi tutwala kuba tetulina muntu gwe twetaaga kuviibwako mu nsi naddala mu kaseera kano kubanga era kati ebigambo bijja baawo bingi mukulu Tamale wuuyo atugenzeeko balandiko tteekawo nti ebadde diversion kubika y'ekiteezi kubika mu bitaano bya mpuuga ebimuweerebbwa ensonga ziyinza oba ennyingi naye nga so far right now bwe twogerera Tamale Mirundi kama amutudde kibi nnyo era kibi ddala tusikireyo eddakiika zaffe kama akuumuze mirembe ffenna lyekkubo gwe naani bonna abatondebwa era abakkiririza mu Yesu Kristo nesoze togamba nga lyonna lyekkubo tuyinza okuba tugenda wamu naye nga tuyita mu kkubo lyanjawulo ate waliwo ab'okugenda mu geye abagenda tuyinza okuba tugenda mbalala nze gwe n'okozesa emmotoka nze nekozesa ennyonyi onzijukiza akayimba ka Pastor Wilson Bugembe waliwo abaali bakolanga bagaadi b'okugulu naye omwana oyo Patrick yaliko nga waliwo gwe batuuka wano ne bagamba gwe toyingira ekkubo nga siri erimu kati gw'ogamba so bambi tubasaasideko nnyo ab'enjumba ya Tamale Mirundi mwenna bambi abagenda oyita mu nnaku eyo okuviibwako bannamawulire ba YouTube abadde bamufunamu content Kasuku ne banno bambi Mumuyanga Lutaaya badde bamufunako content ma TVs radio ya mukulu Balamu radio 4 badde bamufunako content so bambi abadde atabeezawo n'abantu nti waliwo omuntu gwe mumanyira mu nsi n'abayogedde ekituufu n'abayogedde ekikyamu nga temujja kumukola ki kumunyiigira so Tamale Mirundi badde batuuka badde nga kamiliyoni no kino kyekituufu Tamale Mirundi yadde yatuuka adde nga kamiliyoni nabwasobye essaawa zino bakola ki bamuleka so Tamale Mirundi nti ensi yadde yagikolera na ndowooza ensi teyamusiima yasiimibwa ensi teyamusiima omanyi Remy kankubulire obayo ebintu mu nsi muno obaako n'abantu beweesiga ne bakuyiwa obeera disappointed n'omanya nti ensi ate kyaka ensi tekoze eki tensiimye
Kama ndio wadde omuli aga nkolide government ebyaka 10 emeka biki sifunyemu. Shegede. Tikutamala emirundi kubanga lyakolera ya government abadde akakanira ku YouTube nga jasobodde okubanga ako jabeera. Tegwanga lyaffe lirimu ba mafia. Anti kyegambe nti nno kati kwe kyogamba nti nno bameka abaweerereza mu government ya Museveni kati nga basinga tamala emirundi. Abo kitundu ya program ogiguddewo mukama wange. No, ndi sad nnyo. Yeah. Ndi sad nnyo nti tulina abantu abantu abatafunye mu nsi ng'ensi ye bafunyemu. Bw'otunuulira na kino nti engeri gye yagobwamu ku CBS. Ate ekya CBS kireke kubanga n'abalamu bagobeddwa kati. Kivumbi yagobwa, Nambooze yagobwa. CBS ye Katikkiro mulekere radio ye. Ogamba lulinga tannaba kuba. Kubanga yasooka so ndaba tunatuuka eyo. Akyuka ddi okuva gye yali okuyingira NRM. Yali muki? Yali atunda butabo. No ngamba mu kibiina yali mu FDCDP. Yali freelance. Yali mu opposition. Kubanga munnamawulire tolina kubeera na ludda. Yalinga kubimeeza. Anti bwe tufubutuka eri okutandika eri gye yali mu munno. Olugendo lweno luwanvu muko. Yajja nga yeteeseteese mu bulungi mu mawulire yali n'omubaka wa parliament ow'Emukono North. Nambooze. Ya bakireke. Naye bw'olaba olugendo lwabwe lwali lugendo lulungi nga lulina enkubaganya y'ebirowoozo ennungi nga n'amawulire agali neutral. Nga bali ku bimeeza olwo? Ku bimeeza ate awa bajja luvannyuma mu programu ey'ebimeeza eyo erinnya Mambo Bado. N'omubaka wa parliament ndooza bwe muyita oyo omukukunavu Kaddu Mukasa oyo waffe. Era yasookera mu motoka baba bayita Primo okugula ng'afuuse omubaka. Ate eyo tutuseeyo tutya. Anti nkulaga yali eyo waffe wayajjayo Nyanzi. Nyanzi yali ow'NRM. Yali Mityana ye. Okay, kati bw'otunuulira bakuzaala eyo bukojja wange ono Kikonge. Okay. Kikonge wajjajja nkati mwa Posiana na Lugamba wenziikwa. Webazika mama wange. Gobulamu ozikwawo. Anti nze bulamu nze kufa. Okay. Kakati bw'olaba nti mu kaseera ako ab'amawulire abaabangawo baali tebalina bibiina. Why tebannabaawo government kusasula nnyo babulooga. Yes. Nga bwe twala nti Dasani Busula wa NRM. Nti Adam Kungu wa NRM. Ate oti. Njogedde bubi. Era nze manyi statement z'ofulumya obaako n'obukakafu. Mbadde manyi oyagala ndete bukakafu. Ngaani toteekamu Medi Nsereko. Medi Nsereko bamuwa naye force sikusigaza mulimu. Kati tuddeyo wali. Nti mu kaseera ako ab'amawulire baabanga neutral. Nga ne bw'aba alina ekibiina kyawagira eky'ebyobufuzi talaga sayidi. Akuleetera ebibi ebyeri sayidi eri mu kibiina kye kyawagira n'akuleetera n'ebirungi eby'ekibiina kyatawagira. Kati bwe twadda mu nkola ez'ebibiina kuba yatundangaawo nagulako nno n'akatabo ke. Awo ku paaka empya manyi nze ndi Steve Bad. Naye nakagulaawo saawa ng'emu manyi obudde bw'e Kampala buziba enzikiza nnyingi. Ate nno saakagula ssente z'amaanyi nnyo. Nakagula yali akatunda 1000. Nenkagula singi 600. Nga yabwetundira? Nengenda okutunuulira akatabo k'enguze. Abandaba bandoza baali yali asomye ku kisumuluzo. Empapula nga zirimu nga 5. Nange bwe nawandiika akatabo kange akafumita emboozi. Abantu ne bangamba kasinga akatamala emirundi obunene. Ekitegeeza bye njogera si bya bulimba. Akatabo kali eri kanneewuunyisa naye nti kiraga nti omugenzi yali mukujjukujju nnyo nga kali magezi
ku mulembe ogwo yagattanga emboozi. In fact mu biseera ebyo omugenzi yakolanga nga blogger. Emboozi kati ze mutunyumiza y'omugenzi yaziteekanga nga mu byapa kabanga n'empapula 10 ne kagwako ate n'olinda akalala akafulumye. Begamba tewabanga YouTube zino mboozi gye twandise ku YouTube ng'agiteeka mu katabo. Kalinga katabo. Mukulu w'Emintambi Tamale Mirundi ono ye muntu eyasooka otulaga obwakabaka bwa Buganda nti bulimu embererezi. Nti mulimu ebiwaba. Abangi abayinza okuva n'aga nti njogedde. Ekiba kikole ki? Kibe. Yatulaga nti kubanga yasooka ku mulembe gwa Mayiga ne bakiwala bimale. Ye yasooka otulaga nti Mengo munjudde ababbi bannanfuusi abatemu abaki. Ffe ntugamba lwaki olumba obwakabaka. Tumuyite Mayiga, tumuyite Katikkiro. Mayiga sinnya lye si wa mutima. Lwaki nkugamba kino nti muyite kati nze simwagala. Nina n'abali nindako nze abandaba wano. Nze Kawooyi ndi musajja Muganda neddirange ye mamange yeddira Njovu guli kojja wange. Ndi muzukulu w'abakazi Lwendo, ndi muzukulu wa Kalute. Nva mu lunyiri lwa Kalute musigale abakazi Lwendo. Omutuba gwa Munsi. Oli Muganda. Ndese mu lujja lwa Lifazi Kibirigi. Mu nyumba ya Kakumba. Ndi mulonderere. Toli mulonderere. Kati nze goyita Katikkiro. Oli wangeye. Nze goyita Katikkiro aliko. Ebusujja wano. Simukkiririzaamu. Anti nze seekwenya. Nze si pretending. Oli wana ebusujja wano. Ebusujja kakiri Busiro. Bishikule we batunza omukulu wa kika we batunze bonna. Mubadde n'ekibira ekyo ekiri awo wansi. Nokirira nogenda banga eka abiri awo. Yagulayo mbweyo. Waliyo ne faamu z'embizze batunze yonna. Omukulu batunze era ekika kyange kyekikulembera omukulu Kasujja. Bamita jjajja Kasujja. Ebusujja. Lule Kyesimba. Eryo linnya lya kikulu wa kika. Kati akuliko ye Kasujja naye linnya lye ddala ye Shiba. Shiba ki? Ye Shiba kalungi. Shiba kalungi. Shiba Kasujja. Ye Shiba Kasujja. Okay. Ye linnya lye. Abagende bamu ku timu yagende wa 7. Yagenda. Yagenda. Era be bamu ku bagende Namibia ne bagamba bajja kudda batubulira ebivudde ne birema. Tayogeranga. Badda ne bakwa press conference nga tujja banyumiza olugendo lwe Namibia mpaka nakati. Ne kabaka okuva lwe yadda tebagendanga yo mulaba atenga tewetaga transport kati. Eyo tuveeyo. Tamale Mirundi yasooka tulaga nti ewatu waliwo embererezi. Ne tuvaawo bubi nnyo ng'Abaganda. Ne tugamba nedda oyisizaamu kabaka amaaso oyisizaamu ki. Naye nga Katikkiro yabuuzako nti lwaki olese kabaka ng'atunda bw'ati. Yakozesa ekigambo emmese. Baali ne kasuku. Okyalujjukira. Kati kabaka tulage lwaki olese kabaka ng'atulanga emmese. Ekyo kyali kityoboola. Ekyo kyali kityoboola. Ssaabasajja Kabaka. Naye omanyi Abaganda tulina olulimi. Asigala Ssaabasajja Kabaka. Abaganda tulina olulimi. Ekitukuumidde Abaganda okujoogebwa. Amabiina kugayita mataffaali. Ayitawo nalowooza tugenda gazzangisa. Bannaffe bali abava mu Ankole kasita bakontolo omuva mu maaso. Kaive kasita kontolo omuva mu maaso. Naye Omuganda naye ekituufu kiba kyetaaganga kwogerwa. Kabaka we yajjira awo Tamale Mirundi amala ayogere. Jjukiramu nti fa Mukulu Lumbu ye yasooka okuva n'aga Kabaka mulwadde. Abantu ne bamuvuma. Mutabani we Jjunju najja n'agamba Kabaka mulamu. Mwana oyo Jjunju. Ne Katikkiro n'agamba nti Kabaka muki? Mulamu. Sole Mayiga n'agamba Kabaka mulamu. Kabaka agenda okuvaayo gwe tuyita omulamu nga omukka Kabaka mubake. Kati nga bulamu Moses ali bwali. Katikkiro n'atugamba alaji wa bimuli. Mwana yampeereza kafutejiko ka Prime Minister. Namba Moses Ali.
anti naye abeera prime minister wakusatu wa yaddirira ndo anti bingi ozaddirira Kadaga bagwaddirira ne gwe baddirira bonna bazibu kakati naŋŋamba nti ntambi muli eyo naye mubanje ne ku prime minister omutuufu siyo sekera mulwadde naye bale n'abeeye wammwe tokyogera kireka ekyo naŋŋamba naye siyono yasamba omupiira enambole n'agwa nagwo ono mulala ne mubuuza omutuufu ali luddawa nti omutuufu yandibanga ali Sudaani ngono balina ddami oseka nnyo ntambi obuzibu bwo n'ennaku ogisekeramu kyekikuleetera obuzibu so tubale tugezaako okugamba Tamale Mirundi yatubuusa mu bintu bingi naye ng'akozesa olulimi olulinga oluvuma nze kyate kye namuyigako kimu abantu bawulira nnyo olulimi olulinga oluvuma anti ayogera obulungi bagamba woddiza omulalu mu kyama ng'omulamu abuze kati Tamale Mirundi ayogera ebintu bye naye mu kukola ki ate gwatagala tombuulira tombulira Tamale Mirundi sijja kankireke ntumwinako nno awumudde tujja kigira kiri kankireke kubanga awumudde naye tumuyigiddeko ebintu bingi nze nga nze yatulaga ne bamafiya yali ekigamba mafiya bantu ya pusi okusokola ebiwoowoolo nagenda okinoonyeza nga abasajja abo abamu ebizimbe eno mu Bulaaya babikutte nga babiddusiza mu Bawalabu kati ng'omwana balina omusokola bulungi nnyo mu Bawalabu tojja kwogera kubanga waliyo ebizimbe byammwe eyo program bagiyita kafara eyo programu nno oba kaŋŋambe enteekateeka eyo ngazi nnyo erimu abaana bano abanywa omwenge e Kampala be bakolera house party be musanga nga babasudde wabbali w'oluguudo bamutaddeko endeku okubuzaabuza naye nga parties ze zonna bazikoze eki zagenze kigazi nnyo era omugenzi ye yakitandikako n'atubuulira baani abakiryamu ssente gwe soka weebuuze atulaba wano Nanko Bini abalalu abali e Kampala mukyabalabako balagawa bali butabika bafa naye nfe abantu bano eno basobola ogibanyonnyola bafa ng'abalala babajjamu ebitundu byabwe organize so Tamale Mirundi ekintu kino kati ze ate era afudde era akirwanako nnyo nti omuntu ne bw'abanga yandiwonye ng'afunye accident ng'ebadde ya boda tava mulago kubanga system ki nze Tamale Mirundi n'ekintu kye mulabyeko kinnakuwaza nakiraba ne ku kato ki omugenzi kato Lugwama ate nkirabye ku bantu bangi nti essaawa zino nti okufunayo ku kasente mu gavumenti abadde alina kwambala byambalo bya NRM na bya General MK n'adiikuula n'abanga addiikuula ku myaka gye nga ne baganda bamuwozi tebabyambala n'anoonya ssale ekapeeka ng'alina okunoonya ssale ekapeeka really omuntu ng'akoledde gavumenti mu mbeera eyo ku myaka egyo ng'akyalina okugenda okwegayirira salaamu tereko ssente ne wabeerawo kubanga baali baamugula n'endowooza n'obwongo kubanga mutabani we Junior yagenda n'agamba pasita tulaga amasasi gano nze ebyo tojja kunzanyisa drama kate omwana kitaawe n'ava na mwana wange oyagala kunkola ki omusajja ku graduation yo obukadde 15 tabunawe tasabugaba nyingo tasobola bugaba oyogera ku mulala mpozi 10 bweka muzeeyi yabiyungayunga eddwaliro n'amawulire agakuba nti yatwala obukadde 10 ku covid bwali bufu ogakasa ate ku byoyo binsinza kakana byange tasakwata obukadde 15 nabwa Tamale nga ne mukato amabugo ge yalangira Bob Wine ku kato ge yayita mukwano kuba bali ku mbaga yi bali ku kwanjula ku nema bakato be bambala bayambala mu bakolawo nga abakadde bekanisa naye nga bambi Tamale Mirundi ayigirize nnyo mu abakyakolera gavumenti n'abajagala
ti mu government mulimu abakolanga tipi mulimu abakolanga suwani mulimu abakolanga chocolate yafananye mbwayi bonna bamagundi bamijago tugende maaso kitegera ti mu government mulimu abakolera ki abakolanga tipi nga dust bin nga bo bakusuula ko busuzi mayiri kitimbwa kitegedde kakati gwe tamale mirundi omulabaki watuusa okuva mu nsi muno nga kiki like singo bano omwana wo nga ayagala okukola emirimu ng'egya tamale emirundi nga yeegomba ate bw'otunuulira kaliya afudde akyabanja nno n'omusaala omuyitirivu mbu era buli wabadde atuula mu maaso ga kamera ng'alina abantu basindikira message naye ng'aprotectinga ekifaananyi ekinene nti alipootingira oli omukulu eyabba akalulu k'omwana nti ssente zange tebazimpanga ze walagira bampe kati nga tulaba drama afaanana bw'atyo nga twebuuza oli gw'alipootingira lwaki tagamba nti jangu nzikuwe oba atumye jangu otuule wano n'abo be nagamba bazikuwe nabo bajje fubutukawo kati obanja otya Mwami Museveni n'asiriki newe oba abazitwalanga bali bako era bonna beebo kubanga bazaayogerako abadde ayogera ku Andrew Mwenda eyazuuliddwa nti ali kabinja ka M23 tamale mirundi okuvaawo kwe Uganda ekubiddwa eddibu ddene oba tekubiddwa eddibu ddene ekubiddwa eddibu ddene kubanga ekisookera ddala abadde mumanyi researcher kakati tamale mirundi ky'obadde oyagala kyabadde akuwa okusookera ddala yasoma kye tuyita investigative journalism nga gye nasoma naye wagisoma nje ndimu wano wano ye ebyokusomako wano bituuseewo nkakalabye amiina yali yagisoma n'aginyikira kati ate bw'agattamu okuba naturale nga mugezi nga creator ne gujabagira omanyi ne journalism okubanga osaanamu creator ova nagamba abantu abasinga kuba mu nsi abagezi bali aba babiri asooka artist when you are artistic true okubiri nga journalist nga mulungi journalist nga mulungi era infact nga takolera ku ntoli za muntu nga akolera ku mutwe gwe kyova olaba nti journalist bankizo basobola asobola protecting ensi n'etawambibwa kubanga babateeka nnyo ku front kuno okwogera n'ensi nti kino tukimaze era nze mugundi gyensoma eyo ya journalist gundi investigative journalist ensoma kosira nze ndi mu kusoma bwe tuba tusoma balaga nti balooya abasinga okuba abakugu nga baddeyo okusoma ebitabo basinga nnyo okusoma ebitabo bya bannamawulire yes basinga nnyo okuba n'ababi b'amagezi nga bannamawulire true era looyo agenda okubuuza ekibuuzo nga amagezi agasinga agajja ku munnamawulire era kyova olaba munnamawulire ow'ensi ayogera amazima alina okudduka mu ggwanga lye omuweereza alina ku byaba amanyi bisobola okumussa kubanga yamanyi eyatemula gundi atuukibwako amawulire mangi atuuka ewa Koni n'atuuka n'atuma Koni exactly ontegedde atuuka ewa Koni n'atuuka n'oli atuma Koni n'atuuka n'alwanyisa Koni kabagezi kakuyiseeko nkategedde nkamanyi atokamanyi ng'ojoka tutte wakyamu leka nkikuddiremu okatutte wakyamu mundamawulire yatuuka ewani ewa Koni n'atuuka newo omuntu atumani Koni mbadde ate ngenda kukubuulirayo ekintu ky'ogenda okuwulira wano kati ate n'atuuka n'alwanyisa Koni kubanga kino teri bali akiwuliddeko ku mukutu mulala mbadde ngenda kyogera ku mukutu gwo kyogere nti nafunako chance
esisinkana abaali bagenze wakoni okumulaba kwaliko baweereza olukalala olwa lisiti egenda okusinkana koni n'agitunamu n'agamba ono tansemberera ono tajja ono nono tajja ono mwagala ku lisiti ey'omunnamawulire yagenderako yali muwala erinnya we eriryawo njali kumulya naye bwe yatuukayo n'amugamba in fact ne klipu ndi wa mukisa omutonotono n'amugamba nti bino bye banjogerako si bituufu bano bonna baveewo David Otina abagoba n'amugamba kati interview entuufu yeeno ozze kumanya Koni kankutegeeze Koni who I am ne bagenda ne babulukuko mu tenti n'amuweerawo interview entuufu with a lot of protection n'agireeta yagigaba naye amagezi ge yakozesa ayina bamugamba kaadi eyo memory card agiteeke mu nviiri ne bagisibiramu ne bakwata endala eyali fake n'agireka mu kamera awo we tutuuse oyo gwe bayita munnamawulire era omuntu tobeeri n'ozannyisa munnamawulire era nga tuzimba National Unity Platform oba ekisinde kya People Power twatandika na kamera tumanyi obuzito bwakyo n'obulungi bwakyo n'obuzibu bwakyo nti ono agikutte ku luno ajja fuuka omubi era abamu bw'obalaba mbadde ku ssimu wano oli nankwera nga bini olina video gye wakola kabaka waliwo abaali batwala kabaka mu kibira ne bagiraba ne bamuzza misinde nga balinga abalabye naye kati lwaki naawe tubu kakati nga maliriza kano kubanga ako nkoogedde obadde tomanyi nti nkamanyi kati erikodi munnamawulire manyi naye kakati munnamawulire yenna ng'abadde wankizo mu ggwanga lye naddala ng'afubutuka ku lukalu lwa Afirika ne bw'agamba nti awummudde era awummulira mu bitongole bya gavumenti gye basobola omuteekerako empingu bamuwa okubeera nti ye mwogezi ye ssekamwa w'ekitongole kino naye ng'oli Newton ne bw'ogaa nti ngenze Masindi nzimbe ebikuno nayo bingi kubanga bakusuubira waliwo empapula ze mutuuka mu bikolobero ebimu ne bagaa nti briefing eno mwabadde mwani muteeka wano amannya go n'essimu lyo kati bwe bakola revision ababi baba bamanyi nti gwe olina ky'omanyi be bakuwa okukyusa obujulizi be bakuwa okukyusa obujulizi kati bano bo bamanyi nti bakozesezza ebintu ebiri dubious ebintu ebiri bullshit ebiri deadly worst ebiri worse kati bo mumbe tokisusiza nnyo pozi osoma luzungu byonna kati kugenso muwada yambuza nti kati otuuse luddo musomero nakola kubanga yakuleka ng'osoma n'Abachina n'Abamexico twabatwawula lungu yate lugatta nabo balwawo kwata leka naawe balwawo balina interpreter gundi app atenze interpreting bamutwe bangamba no IQ yeri so high eyange IQ yange eri banke muwada akulaba muwada nkunyi banke beranga IQ yange wano bakupima obwongo bayine gundi guno omusoko oja wakati bugenze gwona bakusika wano bakutekano akuuma kamalawo dakika 2 ati wali kabakabala bagamba weefule free sabulungi tobibaako kati ko kasome ndowooza ne IQ yo yonna eyange yajja eri 704 ng'osaze kati nga bali mu 5-4 we watyo segezo sobola nosima amafuta sobola nze kale Abachina bali kuki Bachina twakyuse gundi tokyaba bo kati bo balengerera eri kati nze intake yali yakumala myezi 4 ndimala myezi 2 kunze kipromote tuleke muwadde omusajja mumuwulidde so kati I'm qualified to
okusoma enjoyininga enekosera so kulumba president yonna gye yasomye ne mulumbayo senior council Nesba council ye general council so mulumbayo nimba nange wenti atagenda kujja hajja mwanjulira nti ono muyivu munno ndi muyivu munne ndi muyivu munne tonimbise wa president sobola tubale tujuza muzi email wantu zezo sebo president osajjawo ya qualify nze mbirabyeko ebyo abasamusanga sebade ya essomero teeka wano address biki byonna osobola okola operator ki IT bagamba nze sokola programming something kuba ne department okola ebintu bingi olwa nti obeera journalist nayo osobola okusoma biri ne mutwalira mu computer naye kati nga ggwe kiki oyinza okucreatinga for another kukiri kyosoma nga nti nenga nsobola okukwata computer yo kati nsobola gicreatingamu radio togiwulira sata radio weewuunyisa ensi bwewakola radio nagigula ku muntu ng'erina ebyetefuna ng'ogikolera ku ssimu emu nengikwata ogwo nenkwata laptop yange nengizimba kati egenda ku iPhone janjulira abantu genda ku sata radio bw'oba olina iPhone teekawo radio box bw'omala okudownloadinga radio box oteke ku radio box yennyini kuba osatingira sata radio diva ate walese in fact kati awo ne president nyamukwanjulira kati nze radio ngeri ku laptop nenkwata ediseti zino nenziteekamu netandika okuweereza all world kanji zanye no gizanya wano tukuliko music bayinza tukuba strike kubanga ebintu bino bwe tubigamba banna Uganda ate abamu bazimba mitima batulimba so kwateko music yino sata radio kale kandi abo gitunuzeemu abantu bagirabe ina mutojjaawo gyezaawo eri kituufu lindako ogisembeza nnyo kiri translucent kyetaaga okubeera nga njabaterawo post kale giteeke mugiplaying emukotuulire music gwe naliseeyo jeno bajja tukuba strike gireke music lyessomero lino mujja bino oluvannyuma lwakubatta amala emirundi atugenzeeko munnamawulire omukuukutivu eyagasoma eyaweererwa sembera mweno eyagasoma n'aweererwa bazadde be nga musuubiramu ekirungi oluvannyuma lw'okumala okusaavinga abazadde be olina osaavinga eggwanga tamala emirundi alese mukululo ki mu mawulire ekintu kino tetwogera nti tamala emirundi agenze kino kankibagambe bannayuganda bangi babayita balegenti nga tolaba balegenti tolaba bwalegenti bwabwe sigana tamala emirundi tali legenti naye abaliwo legenti eggwanga olese mukululo ki kitulina balegenti nga bakamiliyoni basaba studio mbudde bw'okuwumula obanga jjajja yali ettaka n'olitunda ettaka n'olimala ku bazzukulu ng'oli ku bazzukulu obasumbwa mu ngulire ew'okunziika omwana oyo kamiliyoni tulina balegenti nga ba Uncle John ng'essaawa zino azannya omuzannyo n'apangisa costume kiddemu siti Uncle John segawo essaawa zino ategeka omuzannyo costume zagenda ozizannyiramu n'azipangisa ayakyali ku leva ateeka nze nkitegedde obubi kyekyo kyotegedde nga bwagamba nti nina essomero erisomesa ebintu ebyo ng'alina kupangisa ku badivale ateekewo abakubirewo abaana abasomesewo wiiki 3 mb'oyizo ozannya firimu nga talina subject lindako okuba kino ku kalikiramu ya Uganda empya nga mu legenti oba munnamawulire oba mu gundi muki oba mu muzannyo wa katemba nga talina gundi subject yonna ezimbibwa ng'egenda tandika okusomesebwa mu masomero nganze bwe nazannyo omukazi mu kasomero nti gusomesebwa onzijukizaayo abawakaliwood abagamba nti bazanya action
naye nensanga basimye empuku basimye ebintu bwebito emmundu nga bagize olujegere lw'eggaali ng'olaba bo basazeewo kikola kinnayu ebintu by'ekisiru seba ate tolumba ebintu by'ekisiru omanyi nali nkola ku TV room kanji kugambe bagita baba eya mukulu balyeku nga mugikoze ne matovu eno ya mukulu balyeku omanyi yakuba ddiru ya HIV nakuba n'eddiru y'okuba ebipande bya Mwami Museveni n'afuna ssente n'akola TV banki ya baba tekati ye muntu twogerako manyi bannamawe kati yogera va ku basajja basajja batemu biki simanyi yusise ejja kusalako essimu yo omutemu buli wakutta oba omaze oprovinga kyoyogera nze waliwo abangamba bini wegendereze oli omusajja gyoli ajja kulumba yakuwa obutwa omusajja gyoli ajja kutema njagala akole ki anzite nsobola oprovinga ebigambo byange nti muki kubanga bembyogera nga temulabyeko mujja wakana totta kibe nga tonnakikenenya ndusu only defend to your life for attack your enemy ebintu ng'ate obikwatira ku speed kivunule mu Luganda nti only way to defend your life you attack your enemy bakitegedde ntokitegedde kimonyole bonna tebasiba mayi luzungu bakola subscribe yegundi yesimu yaye basubscribinga bamanya omuntu wavuga kati yenza nakitegedde nebbo bakitegedde engeri yokka ey'okwerwanako oba ey'okwedefending okwekuuma kulumba mulabewo bwabeera n'emmundu engeri yokka ey'okwerwanako kulumba muki anti naye n'enkubu kati olina essala amagezi omulumba oba omulumbisa mayinja oba muggo osobola omusuuza emmundu adduke bwadduka asigala kwaki akugoba nga naffe bwe tulwanisa gavumenti eno nga tulina ssimu na mumwa kati okugijjako tolina kudda mu buliri mbu bwerikoowa bwetekoowa oluzungu ng'ate oluyize nnyo kakati balejenti baffe tamala emirundi nawulyako bwe mba sitegesigeze bubi nti yaleeta ekigambo gundi kigambo ekyawujja ekyamawulire ekibiina ekigatta bannamawulire kyalina gye yali agenze mu lukuŋŋaana lw'amawulire alina olukuŋŋaana lw'amawulire yagendamu yagenda otuuka nga buli ggwanga erireese bannamawulire lina association ate yalwako nnyo infact akola obulungi asiimwa naye yakyusa ebintu bingi nnyo mu by then gye bayita PPU Presidential Protection Unit nti programu ezo yalinga omumanyi kubanga yali ayiribya amawulire ga street n'okugenda okulabika okuleeta obukugu bwe kigambibwa kubanga saaliyo kigambibwa nti dikiteeta amugamba bamusuule mu New Vision agikyuse kubanga William Pike yali asibamu ebyanguwa gwe baleeta okuva mu lutalo lw'ekinaana okujja okubeera ng'omukugu kati nga baagala parastatal body eyo efune abakugu abagenda okugikola ki okugiyimirizaayo bayambe ku omwami sense ye kulubya n'abalala naye obumanyirivu bwe yaleeta ate bwamukubya nnyo okubeera nga ayina okugugulana n'omukulu Kabushenga wuyi atamala emirundi yaleeta wujja ne bajja nga bagikwatamu awo kubanze we nabeera mu mawulire nga kazibwe n'alinnya ku ntebe kazibu ono omwana wammwe azaala ekibi Basiiri yatubba yabba bannamawulire Bashiri nange nanzibira taka tusonde sente tugenda kukola TV yaffe yabannamawulire omwana oyo kyemumanyiko ekitebe kiri wali eri watwala atubba sente talinyangawo ne mukulonda mu wujja twalonda batwalondera Kampala Road ng'atalina kaadi talonda ne kaadi bazituletera kiro okimanyi nti ekyo ekitebe kya nkizo Segirinya akigabanyako ne Bashir n'akigabanyako bakibalekera oli mulwadde ono musibe ani mulwadde Segirinya ani musibe kazibu
Ani ya musimu ali mukomera tali mukomera aliwo abireyo taziika tafiirwa tafa tabeera ku nkuŋŋaana zeni tabeera wadde ne kuzeeni yale kati abeera wa abeera ne kagabo ne kagabo naye mpulye bamusi ni gyali naye si musibe zima ne babakwata n'ekidanda kidanda ali ku lulwe kidanda yababira segiri tujja kujjayo mu program kano Natalia Mandazi so tamaimi ndi agenzo va mu bulamu bw'ensi muno ng'amawulire gafudde nnyo munnamawulire omalamu okyayo munnamawulire wa Uganda gw'okwata kakati okumanya gafudde najja ku press conference ng'ekitogi kino enkuyegeza kiri ng'ebigatto biri biti yenna alinga akola mu mpuuta si mulufula kale bazinaaza kuba ennyama ayola akola mu lusuku ng'ayola kalimbwe n'amala okukola press conference ne babawo emitwalo 10 bali 14 ne beekubiraawo nze sitwala kasanvu ziweza omutwalo ate n'oli n'amala obba briefinga eggulire bw'alyagala mu bali reporting mu Uganda mwe muli abantu ne bakuba bannamuwulire empi oli najja nayo munnamawulire munne najja n'akola eggulire bannaye ali ensikini yabadde mukambwe yakayisizaamu oli egafudde nnyo kubanga akoze eggulire yayagala litambule mu direction mwali essaawa yakakati munnamawulire afuuka omanyi effects z'amawulire zigamba bwe ziti munnamawulire tolina kufuuka mawulire kati Uganda munnamawulire mawulire bw'ogenda ng'okukwata amawulire making sure tofuuka mawulire kankweyo scenario bannamawulire Robert Kyagulanyi Ssentamu ng'agenda okutwala ebbaluwa ye ku Human Rights International Human Rights UN UN United gundi baji akachiko kedembe ly'omu akawangadya soli kali akali koro wano ba waneko na Human Rights Commission akawa wonna bana basenguka bwe yatwalayo bannamawulire baba kuba emigge giyitirivu amawulire gatandika kuba bannamawulire baba kuye emiggo bavuddeyo basenya musaayi omukulu CDF Nyero David Muwozi abetondere nabo ne batwala emitwe kubanga balukundo bakiika waka abakulira amawulire kubanga TV no wonogamba nti wekalakase kulire bane tetulina ddembe lyaffe sigenda kuddamu kusaka gulire lya TV bujinga ajja kugamba botolisa kankugobye ate mwali musigaddemu bannamawulire abensa ngani naye mpayo bannamawulire basatu e Uganda boyimirirako nogamba nti bano Zambali Blasio Mukasa Balunaba oyinayo pastor abeera musabo nga si musamize pastor nga abeera musabo nga si musamize kaka enchira kanchitutte wala walolebeko omusiramu ng'ava kusaala enkuba netandika okutonya ngaliwo bucha yembizi naga kanzirukaawo neggame kasitasi giridde shonga kinene nnyo kyekyo kinyiza okugulizaako waali kyoganze mmanyi Blasio Mukasa mulala noono omulala kuba empayo bana anti mbadde ndeeta Balunaba wawa CBS okay bwaba agobeddwa ngamba sitawaana kubanga kati kyekyo kyoliko kati yagobeddwa kati n'addako era ajja goba ani Zambali Blasio Mukasa agobeddwa kati tewakyali mawulire teri mawulire e Uganda teri mawulire y'ensonga lwaki kati osanga babuloga bangi kati ate kankuweyoko kubanga kati ekyo kati n'ababa muwandiisi kanzikatirize ku ekyo tugenda ku programu y'omuntu oba abeera programu eyo ya Farida Nakazibwe bagiyitaani yaggwa Farida Nakazibwe yagivaako baali bagiyitaani oba muzuukuke oba mwasuze mutya naye oyogera ku bulamu bwo n'embeera mugenyi yali chairman Nyanzi Fred Ssentamu muntu wa watu
n'agituulamu ne tujjamu ebintu nga twabyorganizinze bulungi nnyo ebimu nga twabiweereza even before the program earlier kati nga producer alina okumikisingamu ebibye bino bye twamuwadde ne tunoonya akalulu ak'ekyadoono ng'ayogera ku muganda we kubanga ono ye mukulu naye ng'alina omumumikisingamu footage oyo twali Arua twasanga okusoma famire ate ono exactly kakati bano be baana bange ono ye mukyala wange mukyala woyo omukyala Macho nga tanamuwasa nenga yes nga tebanalya mmere yawamu nenga producer alina okugaba ebifaananyi ebyo nenga producer eyali ku kamera omwana ne mugamba ebifaananyi kuba nali nnyingidde muga ebifaananyi nga tebirabika aŋŋamba oyo yabiteekayo ng'agamba producer nga omwana ono ali ku kamera ngamba tojja kugobya omwana kuba kati bajjukira ani yaliwo banka naye bamugoba kati walikwebi waliwo omwana wuliriza kamalizeyo kano nawalirizibwa bwe bakuba obulango omwala okumubuuza nti ebifaananyi tonaga nze sibiina mugakambikwe bireke nga nadda nakubibye programu yaggwanga amikisiza ebifaananyi nga bibiri kati omwana ono waliwo omwana oyo abeera UK n'abuuza bwe yamala n'agamba ebipinga nti ffe tuli bipinga TV nazo zaayi vana ku ekyo omwana ono abadde UK ali UK bamita Jojo Taylor Arua atunda nnyo bintu by'abakyala mutegedde baamukyaza ku NBS kusanyuka ono omuwala yamukyaza ono balongono gwe bawa sente okwanjula okola embaga mitani na yali yesimbye werungujja Natalia Ozi zimanja ina gyeyaga n'avayo ng'emmotoka edduka okunona akasente mimi bazaali 7 babibiri takimanyi nti osereza okwanjula waliwo ezaagiramu n'agulamu ne ku ttaka yeyavanga emmotoka eddugadde nnyo amanyiyo Ozi kati atuuka ekikula n'ababawa ssente ate bamala ne baboogenyumya obuzibu bw'amagaba ssente bano abakuuma wano tebabawa bulungi bakoma ku musaala tontegedde sikutegedde era lumu nali nkwata mawulire Kaleerwe nga tulina program gye tushootinga Nabbanja najja mbwe abuuza ku baakatale ng'abawe ebbaasa ne tugenda ng'abamawulire ewuwe wali Kavule kumpi nyaawo tumubuuze kumujjako interview natuka omukolo guwedde mwebale kujja natuusimba ebbaasa abamawulire ng'emu kya 10 tuba tufuluma tazisuse tuba tufuluma sirikali agamba empoza nti kati ffe tulina bakubiranga wana gamba mwate kati baba tuwadde kuba emufuna atalaga pe fene chai tunywerako muwogo w'ebinzaali bajja ate n'okweNUP gye basabiriza ate abakuuma eri omukulu kyovula nno naba kati abo batugamba gundi yazze twabadde naye kino kifaananyi kyebajjezwa eyakuba Odoki ng'ayingidde State House entebe naga omusango gwawedde wuune emmotoka yiino kakati amawulire Uganda mafu naye abaagasooka kibi nnyo okutandika ekintu kibi nnyo okuba ng'okoleredde ekintu n'okireka ne kifa tayo kati yetama emirundi afudde alina ennaku ku mutima Ozi obadde okyamugana yakyaza gundi Jojo Taylor nalaniko mubuuza kozi otunda okola biki namubuuza kabyoyisaani omwana nga mukambwe ataba abaana yavaayo nakola video ku TikTok naye abanne tubeeremu amagezi zino TV ze Uganda tubeere bantu bakulu tebira mushaza n'omuntu gwe mutamanyi kozeko background check up background check kyo kyennyini kyoyogedde bakitegedde kyekyo mumankolera mukutu bwe kabuuko ogende ku byoyagala kakati asonyiga ani kyekyo ndi CEO ffe baatujjanga ku radio najja nagamba ekyoyogedde kyakifuluma ng'oyogedde obaku nogaa nti KCC balabe kati listen wano waliwo bannamawulire essaawa zino bakutte omuzindalo bagenze kubafiiriddwa naye bannamawulire ekiteezwa singa bannayinze simanyi nakumanya singa Katonda anjazikamu wiiki egi singa Uganda temukyalina wakuziika singa nzita abantu nga nze Katonda ntugenda batraining abantu okusingako awo
nga munnamawulire abuuza omukazi afiiriddwa abaana kati ozaako kati owulira otya omukazi ali mu maziga waliwo omulala abaana be babuuza abaana 7 egundi zayina yazira mu Lubigi business wajira kuno kankupuleyingira akantu kano owulire munnamawulire nga amubuuza ogenda kuseka ugambe nti aba amawulire sikuseka kunyiga anti balina kodi kati balina erisente gye bazijja bagamba abantu ewasana ne wadamulira kogenda wulira kokabemu kyannaku nnyo kateeka wano ku muzindalo ninda ko playing kagenda kuzanyo kyannaku tunyolwa nnyo n'abo abafiiriddwa abantu baabwe bonna kanajjolowooza omukazi omusajja munnamawulire ng'akutte kasindika kalabika kali waggulu kadde madde nkonye mu linki kajjawuzi newe kabaka wanamye tikansinga magezi nja katetenkanya nkanonye mpolampola nga bwe tugenda mu maaso munnamawulire abuuza omukazi ng'afiiriddwa abaana abantu bafiiriddwa abantu baabwe gw'olanga nte nti tufunye ente n'embwa simanyi ebintu ebyekisiru ebyekiyaaye omusajja n'agamba mbu kati owulira otya kakaabya amazigo owulire munnamawulire engeri gyadde abuuzaamu omwana nawe kennyini ogenda kuva wano osituka ogende owulire amawulire ge baleeta tamala emintu galese mu Uganda Uncle Bini eriwa otunula n'olaba n'abanoonya abaziikuula nabo bennyini beetaaga kuyamba tebalina bikozesebwa ensi yaffe ekyali nnyo uno omukazi yadda lindako tenabadde ninawo ekyokukola kyabusiru naye ekyokukola kyeki otandika okulowooza ebyekisiru byonna n'obimalayo bwe neebasa ekiro nagambye oba abaana bange nfune wenzira nfune obutwa mbafumbira akamere munnamawulire adde amaze omubuuza nti kati ozzaako ki abaana otuuka ng'olina ebbeeyira ng'olemereddwa zinnemereddwa mukana wange nnemereddwa omanyi kye bayita okuba nti obadde olina n'emizigo gy'abapangisa ng'osolooza nodda ku ziro mu lunaku olwo nina abaana 7 zirina weetandikira kirina buli kimu kinkutte omanyi buli kimu okukwata mu bbanga lyerimu mu Lubigi nakavaayo omwezi gumu n'ekitundu nakatandika okugumya omutima nga bw'ogamba kati kuma kuba mbadde ninawo amaka ninawo emizigo gy'abapangisa nga mmanyi nakola abaana bange balina entandikwa naye munnamawulire yamutandika netandika okuzaala nga manyi ninawo embeera owulira yamugambye kati ozzaako ki bano baveeko kisegera nti kati okola ki bano embwa y'oli mbwa olw'okuba nti abadde agibbye babbye era embwa bazaagala naye ate era talina mpapula zaayo kakati labayo munawo nabuuza omuntu ali mu mbeera eyo ozzaako ki nga mufo ky'omunnamawulire okukera ku makyokyo ogambe oyite balooya obabuuze tusuwinga omuntu asuwinga atya gavumenti ne KCCA okulagajjalira obulamu bw'abantu okubateekamu kasasiro wakati ne batazimbawo bawundale kubanga kasasiro teyamenya ekikomera kya kasasiro okugweno wabadde si wazimba ekikomera ekiri konkulidi yateekawo kasasiro oyo yapima gundi ki nti walina okugendawo tani mmeka okubanga wajjudde kasasiro oyo yabaluse kyavudde ku kyokubaluka abakyayina babadde basima wansi wakasasiro nga bakisawo mukwensese mbubakola amasanze ga gaasi ne bibaluka omukyayina talina walabikira mu mawulire kigwa abakyayina gyebali emmotoka zibajja ku location ate nga bayambibwako amagye bazze bamenye tibaali basima omukwesese ng'ogw'emmese nabbanjoze osimala Lord Mayor nona kinga mwe batemu Lord Mayor ate ye Lord Mayor yakiyambako n'agamba nti kino ekifo tekyatuukagana na mutindo gwa kuyiwa mu kasasiro bwe mba nkuteroya wange nga ngenda kusuwinga nsuwinga KCC ateekerateekera ekibuga n'eggwanga
Luyimbazi ye mutuufu kubanga yawandiikibwa notice eyo. Eyatandikewo ekifo kya kasasiro ekyo batulage yingini ya planning ekintu ekyo. Ani aleeta omukyayina oyo? Era babbo ate omukyayina ava mu ggulu. Omukyayina okumuleeta okukola amasannyalaze ago planti eruwa gy'asoose okuteekawo. Bwe tukuyina ebintu ebyekifera awaffe. Kakati ate bamaze era bakirese mu Kampala bagenze Entebbe. Bagundi b'Entebbe bameya b'Entebbe basoose kuyimirira nga temujja muyiwa. Bamulese bamuyiwa Entebbe. Entebbe. Entebbe kitegeeza kati okuddako bamutwala mu nnyanja. Mu nnyanja. Naye mmotoka tewali mmotoka gye banza gamba nti bana inedda. Tufunye ku Mityana Road yekiwawejjeza. Wali ettaka yiikaana nkalu. Tewali na nnimiro, tewali na ki. Tuguze emmotoka tezinza tukayo. Waliwo abadde kasasire makiri ku Wilibaro namutuusa mu Kiteezi. Nooba n'abantu babi tebaagala ggwanga. Naye munnamawulire ekyo tayinza kireeta. Abantu bano babeeredde ababi. Ezo ziba koodi. Omuntu abeera n'ettaka lyeddene nnyo ne bayisizaamu diiru. Ng'era bw'olaba eryetema ngalo. Kati eryo saidi z'Ekatabi Entebbe. Kyererezi kiramba bakifensinga n'okifensinga. Nekiri prime tosobola kuyiwawo na kasasiro. Kitanye n'ekkubo. Tewakule. Waliwo ayinza okukkirizibwa okuziika Nankulabye essaawa zino. Obuzibu obuli e Kampala oba e Uganda. Munnamawulire ensi eyimirira ku bantu babiri. Nze kambabuulire ensiga etabuse tewakyalina gwe beesiga tewakyalina ki. Ensi eyimirira ku bantu basatu naye okusatu yalinga kale asooka omuyimbi artist. Munnakatemba omuyimbi kyagenda kuzanya ekintu kyogere ku kigatte bonna omulokole omusiraamu ki. Secondly religious eddiini kyekyenyini. Oluvannyuma ensi y'okusoberwa ensi etambulira ku munnaddiini kasita munnaddiini ayogedde. Naye kati tebaafa. Bano bakazimba mugalo abaatutwala mu kalumbu n'otugenze kuva mu bwavu ne batulondesa ne batutereka mu ssomero. Omuwagizi wa Sena oyo mwesibyeko nnyo. Kazimba mugalo yajja lwaggulu. Ne gundi asimama mwebe. Osimama pastor gundi. Sibamanyi. Pastor wa mwebe. Ne musinyori Kasibanda. Naye aliko. Ne babagamba batya. Tujja kwekula ne mage kigozi. Ne bajja batwala mbutugera kwekula nga bavubuka. Naye ate byonna bikole towayiriza maama wa Navi. Naliyo nategera nti yeddirange yennambi. Oyo yennambi yeddirange isenga wange. Naye nga bakazima bwama kye batusomesa mwe temwalaba ku Uganda bino byali bisiko. Mwayi Museveni atukulaakulanyiza bwe mulonda Bobi Wine mbabalalu mwaga tuddero. Bakuba zebula. Tuba tulye bakuba zebula abaana b'ekyanga. Bagamba mukubye bannaffe mukubye mukama waffe training ebikonde. Yoyo. babasomesa patriotism batukwe kulakulanya katupa patriotism batandikira amawulire ge Uganda galiwa kati no okusingana monna mawulire kati kizibu atoba ne bembadde nkuletedde obagobye era nina waneeno omuntu angambye nandi confirminze ne CBS nti oba sini yafudde naye ate najo kati nagivaako tosoma era najigobako kitange nabagamba mu kyalo meninako obuvunanyizibwa nabateekako bambega womuwulirira nga awulirira CBS sanction nyeze satu tofuna buyambi ate ng'oli mukambwe nnyo gwe wuliriza radio yo wegulira amanda omunnyo sabbuuni bulwadde ate waffe teri ddwaliro lirimu ddagala era nze alina owaayo 10 oba 3 bakutwale mu ddwaliro teri kuwulira kati wabalekera ddala awo bawuliriza bagivaako nabagulira amasimu smartphone byenjogera be balaba gwe radio nze radio kati mbawaki ate era watandiseewo ne radio nabatandise ne radio bajjajji balaba TV ne radio mulundi gumu ku simu mbawa amawulire agatali kuguusa edited agali edited good editing agali factual from factory to client not from factory to another hand to client oyogedde kyaki nga bweva mu factory kyenyanja okiva ku muvubi bekituka ku muli ekitoka mu firiji mala kitugeke busiga never katamale mirundi wo yafudde
Kiki ekiddako? Abawujja tebagulanga na ttaka bazika bannamawulire wadoteeka ekitebe. Basiri tabangako president wakyo. Jabako ba mubbi. Basiri watubba set nasonda nziganga ku simu. Mutugenda kwa radio y'abannamawulire otuli ku solo tugamba omuntu awone banna TV zile zetuchunga chungesa ina magezi. Nga kuchunga talina na kyamanyi. Ali mu control room. Bossi. Toyi bossi aba PD aba producer aba buli kimu. Ba bossi. Ajana ganti. Na kuyimizana kumba fuluma gwagwa ya nyoko. Onodde ekya. Ngobadde wakati mu program. Na gwe njagala kukyusa. Ngolo power. Mu Uganda bannamawulire sawa zino. Abaana basinga okukola ku TV tebasasulwa. Ate nandige nti ne ma radio. Ate nandige nti no nina munnamawulire wange akola ku radio naye ng'aweereza byamizanyo. Nani? Ne mbadde ngenda mukuleetera ate ojja kungamba nti era nayo magogo kyali. Ani akodebe mzi? Ntambi. Ntambi. Romansi. Ati kolera wa? Ku CBS. Teri yega mabumbu kya yambizinga musiramu. Ekyo kijenga kugunze. Adisi njije kugu. Teri yo yega makubu kya yambizinga musiramu. Eiza akawoka kunyumira boba togire inawo go okwana naye bwamala okujanga omukisinga. Etuveyo. Kyekyo. CBS kati okutereera. Yetaga nekwata omuliro. Ekyo si kinene. Nesaanawo. Ebintu tunayo kyabyo ngayo kyenga bwe bayo kya university. Nesaanawo. Bwemala osaanawo ne tusonda akasente ngaffe aba Buganda. Ne tukakwasa Dani Muliika. Tumira batandika lendi. Ate okwasa kya Dani Muliika. Ye Katikkiro. Wanji. Katikkiro. Ate onaaliko. Bwe yabadde kitezi tewafudde abantu. Mu Lubigi tebagoba abantu. Tebiri mu Buganda. Tebiri mu Buganda. Biri mu Central Tebiri mu Buganda. Biri mu Buganda. Buganda eri mu Central. Bobo batugamba. Buganda terina nsalo nansi. Ate kati ng'oli mugezi nnyo. Buganda terina nsalo nansi. Egiina. Nsiki. Buganda. Ina kuludde eri education baitira golo. Eri twawukanira ne Bunyoro. Bugangazi. Oyo otasoma. Ye Buganda nti nze nkubulira Buganda ine nsalo nensi. Okakasa. Buganda eri mu Central. Buganda etundu eyo tuyina obwakabaka bwe twawukana nabo boundaries ezo. Ankuyambe ebyo Museveni yayagala mubeere bwe mutyo. Sigale nga mutegeera bwe mutyo. Mutukula eri mu district ki? Mutukula eri Tanzania, borderlinga ne Tanzania. Mutukula tuyitawo kutuke border. Tuyitawa. Oyita Masaka, Kalisizo, Kyotera, Kasensero, Mutukula. Ezo amasaza gawa. Ga Buganda. Tuyina border naki? Nensi. Central bache kitegeeza. Central kye kintu ekiri middle. Round about. Central kye kintu ekiri makati. Ngeri wali ekikyetoolodde. Ate ng'okansomesezza. Bano babadde batuwabya buwabya. Museveni abe bannamawulire bwe musoma bwe mutyo. Entegera musigale nga butegeera byayagala mutegeere. Busoga eyawukana nani? Busoga eyawukana ne Buganda. Nsi ki endala outside eyawukana nayo? Kenya. Uwa. Kati twawukanira bw'otuuka oyogera ku Busoga. Busoga region. Busoga Malaba. Malaba eri Busoga. Busoga yandibadde nga Central. Kubanga Central kye kintu ekiriwa wakati. Uganda teri bantu bategeera bannamawulire bonna baafa. Munnamawulire gw'olabye avuddeyo n'agamba kingabo tuli mu kiwamba abantu kati saawa zino.
Ndagamba nakadonyereze ku bantu bana abawambirwa wagadde bagamba nti tebaliyo tulabe. Omuntu akole eggulire eryaddala baleeta mbizi yazadde. Batuleetera sewajjo omuntu tabeereko naleeta ebintu bitono omukone bamugoba. Ozambe tumukyazizza. Ekyazizza owenkuli onnyonnyola kyeggwanga olwenkuti. Ku TV kale. Nolaba Adamu n'akyaza owenkudi mbukyaza nkudi kyeki. Mushuyo okubuuza ebintu aleeteyo omuntu. Oli musibatayi omwana omuteramu ebyokulya ali mu macha mu container. Eno bw'okyusa eno n'olaba nga bakyazizza owenkudi. Bodawo n'okyazizza Ozambe eno waliyo full figure ne Senkubuge. Twita kanatta famire ye mubanja yita famire ye. Wali eri oyinawo Seguyo w'olugambo. Asindi yagundi Shiba afunye olubuto. Anti Shiba magogo ya mulya. Yamuzimbira ennyumba. Ukafulumya nno. Diversion zaabwe ebibozibozi ebyo. Bw'okyusaako n'ogenda n'osanga nga wala kuliko ennyimba z'eddiini. Kowumulire eyo olwo olunaku luzibye. Olweggulo butuuka 7 bayinza oteekako firimu. Ne bateekawo okusomesa ku ddagala ly'amanyi g'ekisajja. Tulina Ssenga Lukwawo kakoddeko biki ne bayambuka. Olweggulo ne bateekawo Ssenga Nantume eddiikuula. Ne beteeka ebigoye muno bwe buti waline kubeerako gundi ono bikukujju. Akyaliyo byali tebamutundira ku WBS. Gyali property bagigira bagiwandula. Ali ku TV. Ali ku BBS. Seged. Kati bw'ozunga eno ku TikTok n'osanga bakabata, n'osanga olama, n'osanga ba chicken abawamula, n'osanga ba sefuko. Olaba ensi bw'etambula. Ensi etambula nga terina makulu eri short na galari yasire. Bikukujju kutumiddeko ng'erinnyalyo. Akyaliyo. Omugaga wava muno yagamba ye program yali esinga munyumira. Sibula abantu kojja. Bagaga ebanyumira no bibaamu. Kireka wa kino Junior, Mirundi Junior. Tagenda kusinkana obuzibu obw'amaanyi. Kubanga ababadde batya, ababadde bamutya, ababadde bakwatibwamu akafansonyo olwataata. Manyi bw'ofiirwa ebigambo ebikugambibwa ku lumbo bimanyi. Naddala ng'obadde mwana wa mwavu. Ebigambo ebijja okugambibwa Junior. Nti kati okuze. Oyolekedde obuzibu obwaki bw'amaanyi. Gumya banno mugumagane. Kati okoze eki? Okuze. Bw'obeera nakiyigira ku musiraamu mu yagamba nti obeera awo abaana ne bafiirwa taata waabwe. Omanyi ekiba kiddako? Bw'abadde omwana kufuuka taata ow'abaana bo n'abaana bo bafiirwe taata waabwe. Junior afiirirwa taata we. Kati naye agenda kuba taata. Naye abaana batunuulire ye. Batuuke ekiseera nga balina okufiirwa taata bwe nga ye Junior. Kati ate nze engeri gye mmanyimu NRM. Eyina olusuusuuto olwagalwa mulekwa ku lumbe lwa kitaawe. Bagenda okusooka nga buli kimu gwe beebuuzaako. Kafu kati wasoma Museveni. Mwana Museveni bano bolaba MP n'afa. Ne baleeta omwana we n'amufuula MP naye. Nga bolaba ajja kubolanya olw'omukyalo ono gwe baga nti Kadage yamutta naye sikinako bujulizi. Mbu oweyo Kamuli. Simaadi ati Mama Big event. Oyo. Ne baleeta muganda we najja n'abeera MP. Ekyo takikola nti aba abaagala. Aba ayagala kukwata lijoni yeeyo. Okategedde? Aba ayagala kukwata ki? Region yeeyo. Nkumye Moses Ali tebagamba mbu nabasosola saba wa muntu. Naye nga yo. Kati wano tamale mirundi tulinawo mu Buganda. Museveni agenda kukwata amale mirundi asanyusa Abaganda. Already amuwa ekifo. Takola mu ministry ya byataka. Body ministry. Ebintu bya Uganda. Ayina mukwano gwe akolamu kati bajja tukolere wano. Nange natuuka wano nga nina mukwano gwange akola Uber mu mmotoka. Nga bajja bamperekereko tukole. Otulanga passenger. Ngina n'empiikinga y'emmere mu restaurant tugifa bakiraya nti. Kirobe tutuuka olweggulo tunyuse nakwaya. Oli omwana ye gy'akola. Kale sibula. Kati bino bigambo bya muganda wange Junior. Ogenda kufuna okusoomozebwa kw'amaanyi. Kubanga ababadde bawalana taatawo nabo babeera balabe ba mwana. Sala ku mwenge
gw'obadde onywa beera soba 24/7. Ekirala weewala abakyala. Ebisigadde tujja kwongera okugayidinga. Sijja nakuvuma nti ombulidangani. Tamale Junior. Kola kyoyagala. Oba olyanga anti tukyamwagala. Mwe baani omuweereza mmeka. Okay. Olusuuto lwa bulimba. Tumukole tutya? Tumugaye kola kyoyagala. Kola kyo. Enensi bw'ofa egenda mu maaso. Waliwo olugendo okugana okuziba kwata amaanyi ndi afudde. Ze mama wange yafa nero za yebasi. Nakati tazo okukanga. Jjajjange yafa nga mulimba. Nenesuula mbuzirisa. Siri stambula. Ensi yali eganye ziba. Ojja ne Canada. Enensi self service kyo choosingako. Kyotwala. Kama abakuume. Bozitaba nkadde. Ajime yagikaddiya. Amen.